Katubalambuze, byembadde mu sabira, byembadde mu era yensigo, MCF yaffe ne Internet TV, MCF Radio and Internet TV. So, these are the offices of MCF Broadcasting Ministries Limited. Kama yabikoze. It's a short tour, ne mulabe ko kano. Hi Kathy. Kati waffe mu bitiibwa wano tuba tuyingira temumboza nabadde naani mwe bbaayi bannayimwe bale kuwagira media ministry ya MCF era bannaye mukama abawa omukisa kati tuwa yaffe ekyeyongerayo kambalage state of art equipment state of art production room eya Internet TV mwe nabadde basabira era abasigira TV yaffe Internet TV eno ye production room yaffe. Bannaye mukama atukoze obulungi bungi. Jabbalaga byonna. This is our state of art equipment. Then the lighting, the ambience, everything is so good around here. Ne studio mujja ziraba later. Jabbalagako ne side eya MCF Radio katono kuba byonna biri wano. Ebipya. Kama bomukisa. TV is going to be looking like on your screen. But it's on like a TV. Yeah. Like this, the best. We are working on this, guys. Bye bye.